I'm psychologically tortured. Olunaku lw'eggulo twakulaze emboozi ng'abayizi b'ettendekero erya Ophthalmologist Clinical Officers Training School e Jinja nga booza ku mmunye oluvannyuma lw'omukulu w'ettendekero lino okubalemesa okukola ebigezo byabwe eby'akamalirizo. Bano twabasanze ku ofiisi ya RDC gye babadde bagenze okwekubira enduulu ng'ennaku gye balimu eyoza lumonde. In fact, it is a dead year. Now look at me. Bano batutegeezezza nti babadde basasudde byonna ebibakkirizisa okukola ebigezo kyokka kyababuuseeko olunaku okutuuka ate ne bagaanibwa. Tusasula ssente tulina obujulizi obulaga nti twasasula ssente ezituyingiza okukola ebigezo ne tusasula ssente ez'ebisale by'essomero ze bayita tuition ze twasobola okusasula. N'ekigezo bwe kyatuse eky'ennaku ekiriwo nti abamu bakoze abalala tebakoze tewali atweyimirira. Gye byaggweeredde ng'omukulu w'essomero lino akwatiddwa era kati akuumirwa ku poliisi y'e Jinja. The officer is going with you. You are going to call upon whoever is responsible in Buhab to come. Their issue must be sorted. Kyokka bwe tutuukidde ku ttendekero lino ng'abaana bano bakyasobeddwa nga tebannaba kuweebwa bigezo byabwe. Wabula oyinza okugamba nti omulanga gwa bano kyaddaaki guwuliddwa oluvannyuma lwa minisita omubeezi ow'ebyenjigiriza ebya waggulu okuyingira mu nsonga zaabwe. Ono abakakasizza nti baakunoonyereza era buli ssekinnoomu avunaanyizibwa ku nsonga eno bwakukwatibwa ng'amateeka bwe galagira. Wasomesa omwana n'abeera nga n'aworegisali nga ne ssente ze n'azikuwa omwana oyo n'atakola kigezo manya nti omenya etteeka tujja kukkiriza kuyinaayina era tujja kukukolako ng'amateeka bwe galagira. Ono abadde alondoola mirimu gya minisitule y'ebyenjigiriza mu kitundu kino era alambudde amatendekero ag'enjawulo. Bino lyerimu kugo nsanze nga laboratories skills lab byonna babirina balina ebintu ebyetaagisa era ngenze ndi musanyufu. Yesaagadde era mbigambe abakulu b'amasomero ne bannannyinigo babitereeze mu bbanga lya wiiki 2 nja kukomawo wano okulaba nga environment eri friendly. Agamu ku masomero agalambuddwa tusanze abaana bali mu kukola bigezo byabwe.